tuyogera ku Kampala Ugandan lifestyle ku banga tusinzira okubanga tuzigenda na mwe mujye baleko obulambugamba ki abagamba kyabe yo mwe naje muri batumide ko anembala musako nyo kakato nakulwalere ba press conference wali wa Bobi Wine honorable chakula center ku office za mwe wali za people power wali ekamocha eba de press conference yekibiina ekipya ekyanno national unity platform nebyala bano nga bena bagamba nti katuli mu kaseera ka lutalo so tawo no, olwa ole mundu wabu lutalo olw'ebigambo at the same time olw'ebyofuzi abantu bangi lumali mukunoonya kayumba weyegoma lumali mukunoonya waba agenda kuddamu kuwangulira kalulu abatanaba kuwangula bali abatanaba kuyingira kintu bananye bagenda kwekwata bayitemu abantu bangi basaze diro muzenga mbawulire bagerali kaluhanga basaze ne bagenda mu anti bamwiru ni baingiwa ewono msajja yaniyo yapewa msebe mbundamaje mkisha mtu FDC maji ya ulinge tuwala kwa gulo dimeo this time kasi yano wanduri na ina agende wa mtu kati olalero people power sobudo kubanga na epo chinga epo chinze abali official abajo ini ze nubu banu wa manga LDK wako mita luchamu zi David Karuanga ono webu suji unuza unasodo kubanga joininga noob official wa mwanifeliza lero noga tako omkulu John Baptist na ambeshe one MP wava tutundu chiki wava mwisiki eyo na ye nenga wamani nyo abala tambula nyo ni Bobi Wine yewa ndisizo official kubanga agenda kura gane mbubu wa njina chabecha noob uva people power then Zake Francis ono mumu manyi kufa Bobi Ruyadja wabade bonaba buba kufidue migo buba vunye chituwa chikuwa saga njiza era yuwali yine officially afunye kadi ya noob then Patrick Nsamba onavaka sana ndoza oba south oba north simanji avako kuzombi bilundu bye mubende na ye asobodo kubanga bamwepeli nga biba MPs briefly babadde bameka bana balambirira legacy ku Bobi Wine okubanga ekintu kya noob bakitwala maaso ne ba mayors abala aba divisions ezenjawulo districts ezenjawulo ebintu ebyenjawulo abavuddeyo ne yewandiisa nakulwalira okubanga bajoininga ekibiina kino ekya noob ekya Bobi Wine ekipya kyalabika nti agunjawo nze basomadoo.